Kakati onabuziza ku matoke agama gebyewunyo. Akati waliwo toke limu erisa ku kikolo. Nga ddagala. Osanga n'ebintu ebirala ebyewunyisa nabyo bibaako eddagala. Naye ate osobola okwogera ky'omanyi. Akati waliwo ettooke eriteeka ku kikolo ne litamenyeka oba ne litakuunuka. Engo. Omugogo oba ekitooke ne kifulumya engo, engo eyo n'esigala ng'etunudde waggulu n'etakuunuka. Akati era ne yeeyanjululiza awo temutera galabeyo mu nsuku. Obutooke obwo butera okubeeramu mu nsuku. Akatooke ne kanjuluza. Engo ne katuka okuva mu siteegi y'engo ne kafuuka ettooke lyennyini. Naye akatooke ako ne kasigala nga katunudde waggulu nga tekeewese namu. Akati akatooke ako kayina eddagala. Ettooke eryo ligatta abantu abaawukanye oba ligema abantu okwawukana mu famire. Okitegedde tugamu omwami n'omukyala obutaliyawukana, tugabe muzadde abaana obutaliyawukana. Ettooke eryo lisigala litunudde waggulu teritera kuba nnyo ddene era liba n'ebiwago bisaamusaamu era engo eyo tekutama. Yeeyanjuluza ne lifuuka ettooke naye nga lisigadde litunudde waggulu kawumumpu keekeeweta kokka eri waggulu. Akatooke ako kagattaganya abantu mu famire era kagema abantu okwawukana gye bujja ne babeera kimu era kakolerwako emikolo. Akatooke ako bwe katemwa kawaatibwa emmere. Emmere eyo neetekebwako n'empogola. Okaggyako empogola n'okafumbamu n'omumbo gw'emmere. Bwe kaba nga katonera onyigiriza n'ofunako empogola waakiri munaana. Obusigadde obuwagu n'obufumbamu akawumbo k'emmere. Obuwagu obwo era omumbo gw'emmere ogwo ogusibirako ddala owuwo. Togattamu mmere ndala yonna wadde kabadde katono katya. Oggyako empogola munaana. Obwago obusigadde ne buba butono butya n'okulamu akawumbo k'emmere. Akawumbo k'emmere ako bakayiwamu obutiko obubaala ne bakayiwamu n'emmwanyi z'emiramwa. Okitegedde bakayiwamu emmwanyi z'emiramwa. Akawumbo k'emmere ako bakateekamu omuzzanganda. Ofuna akati katono nnyo n'okateekamu mu kamera ako. Okitegedde omuzzanganda. Kakati akamera ako ng'okafumba omuwumbo, abaana bonna ng'obakuŋŋaanya ewaka oba abaana bo bakyali bato oba bakulu, kasobaga nti waliyo ekijjulo n'obabuulira n'ensonga. Mulimunno abaana abamu oluusi nga kitaata yabazaala bamu balokole nga bajja mubuuza ate biki by'otuliisa. Kakati ggwe omuntu alina sipeesi yaako ng'obadde n'obwana bwo buli buna buto Omuntu alina sipeesi yako ng'olina obwana bwo buto ewaka. Akatooke ako kayamba nnyo famire obutali yawukana, abaana obutali kwawukanako emirembe n'emirembe. Okitegedde okaggyako omuwumbo gw'emmere ne bwe kaba katono era emmere y'ogisiba bulungi n'ogitako obuwuuwo munda mu mmere eyo n'oteekamu obutiko obubaala obuyiwamu n'oteekamu akati nga katono nnyo nga kalinga olugalo kamuzzanganda. N'osiba omuwumbo ogwo gw'emmere ng'oba ng'ogisaaniika n'oteekako oluwombo lw'obutiko. Okitegedde tekubaako nva ndala. Oluwombo lw'obutiko n'empogola zaffe munaana ng'ofumba mmere eyo nga mugiteeka ng'ekijjulo bwejja nga muteeka olwaliro mu ddiiro wakati olwaliro lwe muliiramu emmere. Waliwo eddiiro, waliwo seating ne dining. Okitegedde kakati amadiiro g'emmanju abantu ge baafuula kati mwe baliira. Okitegedde ge baafuula mwe baliira, naye edda baaliranga mu ddiiro ery'emiryango. Kakati abantu olwaleero amadiiro g'emiryango baagalekera bagenyi, bw'ateekamu entebe maridaadi we n'ateekawo n'ateekamu uufa biki TV bulungi nnyo n'ateekamu maridaadi ebintu eby'enjawulo. Kati bo nga baddira eno emmanju gye bateeka ekisenge omuliirwa mosanga dayiningi biki ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Naye eyo nsobi, ab'edda baaliranga mu ddiiro ly'emiryango mwe baatuulanga kubanga eddiiro ly'emiryango mwe muggukira buli kintu. Okitegedde kagabeere maanyi ga bajjajjammwe, tegaggukira eno mmanju. Kakati mwe gye mwafuula sitingi entebe waakiri ozitegula
wachiri entebo zitegula kuchijule echo mwina chiri la mudiro ngeda bwebyabanga mujaja muyabanga ne mwamba zote zabanga mu sitting na dining kati bino bya kizungu mwambe daje mwabanga muti yabanga mu sitting na dining kati ngabe mwatulanga mudiro eliye miryango ne mugula akadirisa no rugirwe lwe miryango burungi nyonga le diro lye mwina bine bilala bisenge ngeda omanyi mwamba zedda bwezabanga kati na kati bobo ina sitting ne dining kati dide diro lino le nyine dire eliye miryango wachire ntebe zipange wamu mufune space kati teko olwaliro wakati mudiro tuza abana bonna balweto olole mama alweto olole tata tula muntebe ngedda bwekyabanga mu mwamba tula muntebe bakutere wakameza okitegedde kakati mama ajule mmere bulungi nnyo ngedda bwekyabanga tudde ku lwaliro akwata akabezo akwata akabezo ayanjuluza oluwombo mu maaso ge okitegedde ayanjuluza oluwombo mu maaso ge bwamaluddwa njuluza abege mmere bwamala okubege mmere okay bwamala okubege mmere kyennabadde neerabidde bwabanga akawumbo kana akategeka ateeka mwaka akatundu kakawulira akawulira ndoza mukamanyika bakengeri yobugwaggwa ateeka mwaka katundu kakawulira nakatika komuzanganda nobutiko bubala nabuyiwa mu mmere muri kati ero mumbogo bwatu kugunyiga gunyigira wamu n'ebintu ebyo wanu wana kati temukalya nakawulira temukalya omugaso gwabyo guba gwawedde dda kuba buba bwazadde amazinga gabunyedde mmere kati wano nebwo obujjulo bwobuti nakawulira oli wadde mbubite kawali kubali okitegedde emmere yaffe bayeerunze dda kati mutudde wamu mwenna taata ne maama n'abaana kakati taata n'abaana bano ne maama bonna balina okukoza mu luwombo luno mwenna mwe mukoza oba mwana muto oba kaana kalina nvunza mu ngalo oba biki naye kati byo byali bya dda abaana okuba n'envunza omulembe guno abaana tebakyalina nvunza kati omwana asobola okulya ne nnyina mu ssowaani emu oba ne taata abaana baleero bayonjo kati esowaani erina kuba emu okitegedde maama akwata oluwombo olwo kubanga maama gwe mulandira gwa famire yakuza abaana yakola kiba taata beesibira ku mirimu biki bikibo waka babeerawo olusi kiro kati maama ebiseera ebisinga maama ye nannyini maka ng'oggyeko tayita eri nti taata yennyinimu naye maama okusibiseera ebisinga maka geetooloolera ku ye yagasiibamu yasiiba mu baana yakola ki kati era maama yakwata oluwombo n'agamba ekijjulo kino mugatta ekijjulo kino muzzaŋŋanda baana bange mumpuliranga okitegedde bwamala okwogera ebigambo ebyo taata najja taata bwajja ne bakwata oluwombo bonna ne bagamba tetwawukana yawukanangamu twogeranga olulimi lumu tusanga kimu era tewabanga agenda ebunaayira n'alemerayo buli atuuka nga gy'atuuse tusigalanga tuwuliziganya ate akomanga weewaka era tubanga kimu tubanga muganda era tutambuliranga wonga wamu ng'enkuyege ng'ensanafu okutuuka okufa lwekuli twawukanya okitegedde kati nga bateeka luwombo wansi bo nga basooka beeriisaako maama aliisa taata ne taata n'aliisa maama okitegedde kati era abazadde bombi webamala ekintu ekyo ne baliisa abaana maama yasooka ne taata n'addako kati ogwo omukolo bwe guggwa maama ng'abegako emmere ye ng'asena mu luwombo luno ng'ateera taata wali ku kameeza ng'atandika kulya bano abaana ng'atandika kubega ng'abateera mu maaso gaabwe naye nga balina kukoza mu luwombo luno paka emmere yo olweggwaawo kakati empogola zino mulyako mumenyaamenyako obutundutundu ne mufissaawo empogola nnya jjukira zaabadde munaana empogola nnya ezo ne muzitereka ne muzaanika ne zikala okitegedde ne zikala empogola ezo empogola ezo ne zisigalawo ng'eddagala zisigalawo ng'eddagala eri omwana ataaliwo ku kijjulo kugeza musobola okikola nga baakula dda eri omwana ataaliwo ku kijjulo okitegedde era n'obutiko obubaala buno muterekako ne mukazaako
okitegedde nebikala bulungi nnyo. Musobola n'okuddira empogolezo n'obutiko buno bwe mukazizza ne mubikolamu ensaano ne mubitereka mu kyayi n'ebimala kkala nnyo kuba bisobola obba kukulako. Mubyanika nebikala bulungi nnyo ne mukola ensaano ne mugitereka oba mukebe eri omwana ataaliwo. Olulimi luno lwe mwogeredde ku kijjulo buli lwe mufumba emmere obanga wazzeewo omupya atabaddeewo okitegedde oba omuntu yenna yenna eyandibadde mu famire ng'alabika atandise okuleeta obukyayi mu famire ensaana eyo esigala ekola mu nva ez'enjawulo. Omwana atabaddeewo, mwana yagenda Bulaaya, enva zino ze mufumba wano ensaana eyo muba mugiteeka mu nva. Okitegedde okwo si kuloga kubi wabula kuzzaawo Luganda kubeera wamu. Abedda tebaayawukana yawukananga, olwaleero litakyakkuliza mwana, olwaleero buli azaala abaana yalaba nabo yatuyana nabo. Kyokka edda wawuliranga nti omwana ono yakulira jindi, ono wasengaawe, ono wajjajjaawe, ono wa kitaawe muto. Olwaleero tekyali muntu mu famire wakulira mwana gwatazaala, era omwana olugendayo asangayo omukazi oba maama amulangira akola bikyo. Genda okuli omwana akugamba sikyajjayo ekivaamu mwana kubula. Kati abantu tebakyakuza baana be batazaala, kamube ba Luganda kamenga mwayonga ku bbeere limu, tebakyakuliza bannaabwe baana. Oli ne waba n'obusobozi nga munne mwavu tebakyesika ku mukono tebakyeyamba, wakiri oli waba akuyambye, wakiri asobola okuwerako ku fiizi. Ne kati buli omwa atunuulira baana be zadde liryazadde. Luli edda oli yalondanga n'omusika ewa muganda we ng'alaba abaana be tebajja kusobola kukuuma bintu bye, n'alonda omusika ewa muganda we n'ajja n'asika ng'era tewaba nkaayana. Olwaleero tebikyasoboka, ebyana ne biba bisiru, n'olonda omusika ewa muganda we bimulwanyisa, waakiri ne bimuloga ne bimutta. Kati olwaleero tewakyaliwo mwoyo gumu, tewakyaliwo Luganda lumu, tewakyaliwo nkolagana, tewakyaliwo nkwatagana, tewakyaliwo mwoyo gwa ggwanga, tewakyaliwo musaayi gumu, tewakyaliwo mwoyo gwa kika. Okitegedde ebika byayonooneka, Oluganda lwayonooneka. Omuntu okubeera n'owooluganda waakiri abeera n'owoomukwano, owooluganda okuyamba waakiri owoomukwano akuyamba. Teri wa Luganda asobola kubeererawo, bamikwano be bakubeererawo. Olwaleero ensangi zino bamikwano be babeererawo omuntu. Lwaki twaseseetuka kusuula nnono? Okitegedde? So abedda baabanga n'eddagala libaakukutanga nalyo. Maama ali eri mu kiyungu yeebuga yafumbye enkoko oba yafumbye ennyama oba yafumbye kinyeebwa. Baabanga n'ebintuntu ebise ebiri mu nsaano mu byayi, walabanga byayi nga babisibye waggulu, ebimu byabangamu eggobe, ebimu nga birimu eddagala ery'enjawulo. Maama emba bwe zijja ayina ebintu by'ateekamu nga biringanga omunnyu. Okitegedde? N'atabulamu n'aleeta mu ddiiro. Ebitali bibi, ebitali bintu bisuula bantu ddalu, ebitali bintu biwenza bantu, wabula ebintu ebizza awamu famire. Okitegedde? Edda famire zaakuŋŋaananga okumanyagana, olwaleero n'okumanyagana kwa lutalo kwa nduulu. Abantu tebagala kusisinkana, abantu beewalana, abantu batudde ku nnyumba, abantu batudde ku mpisa mbi buteyagaliza futwa na nnugu. Muganda we bw'agula emmotoka, oli muganda we n'ataniko kirabo.